Mukama yeebazibwe, bantu ba Katonda abalungi, babuuzaako omulengyera ya Mukama waffe Yesu Kristo, era nga tusaba Omwoyo Mutukuvu n'olwaleero atukulembere nga tugabana ekigambo kya Katonda, emmere y'omwoyo, kibeere ekigambo ekiramu eri emmeeme zaffe olwaleero n'ekiseera kyonna n'emirembe n'emirembe. Bantu ba Katonda abalungi, olwaleero ngenda gabanako naawe ali eyawuliriza ayina ennyonta okutegeera mazima ekyo Mukama ky'atadde ku mutima, nzikiriza nti waliwo ali eyo ayagala okumanya mazima ng'agenda kubaako kyayongerwako, kubanga olwaleero omulabe ali mu kugezaako okulaba nti aziba amaaso g'abangi bagoberere obulimba bambi nga tebamanyi, kubanga n'omulabe n'abo bonna abasomesa eby'obulimba bambadde ekyambalo ekyefaananyiriza eky'endiga. Bw'olaba kungulu ekyambalo eky'endiga nga bwe tulaba mu Matayo 7:15, ekyambalo eky'endiga, ekyambalo ekyo si kya mubiri ng'engoye zino ze tulaba, wabula ekyambalo kisobola okuba nga obukkakkamu, obwetowaze, ng'ekyo kiri kungulu kye batulaga ng'oli ayina obwetowaze obw'okungulu obutendeke, ng'omuntu bwe banaamutendeka okuseka oba okumwenya oba okusumayiringa, naye nga bakimutendese kyakungulu nga tekiri mu mutima. Kati omulabe naye abo baateekera mu maaso, tusuubire nti batugamba mazima, nabo bambala ekyefaananyiriza obukkakkamu, naye nga munda si kye bali, kubanga kyanjawulo omuntu asomesa eby'obulimba n'oyo omuto mu mwoyo. Omuntu asobola okuba ng'asomesa naye nga muto mu mwoyo, ng'era ekintu ky'ayogera akyogeza kubanga akyayiga, ekyo nga kyamanya essaawa eyo, naye ng'ajja kuyiga ayongereko. Kyanjawulo n'oli asomesa obulimba, nga bwe tulaba ne Pawulo ayina bw'ayogera mu Bakolinso ekisooka 13:11, Bakolinso ekisooka 13:11, Pawulo w'ayogera n'agamba nti bwe nnali omwana omuto nali neeyisa ng'abato era nga ntegeera ng'omuto. Bino Pawulo ayogera bya mu mwoyo, naye akimanyi nti yaliko omuto. Kati bwe tuba tuwuliriza twawule oyo omuto ayogera ekintu nga ekyo kyamanyi naye ng'ajja kuyiga ate ekisingako, n'oli ow'obulimba, kubanga ye ono ow'obulimba tugenda mulabira nnyo, kubanga olaba omwoyo ogubeera munda tegukweka nneeyisa yaagwo, kubanga omwoyo wa Kristo w'abeera mu ffe ye yeeyisanga omuddu, ye Kristo w'abeera mu ffe ye muweereza, ate omwoyo abeera mu oli ow'obulimba ye si muweereza wabula ye ayagala muweereza. Ye Kristo abeera mu ffe kwegamba ye yeeyisanga asembayo wansi, naye ate abeera mu oli ow'obulimba yeeyisanga ayagala okubeerera ddala waggulu w'abo bonna bonna. Kati ffe tusobola okulaba ebibala nga bwe tulaba mu Matayo 7:16, awagamba nti tusobola obbalabira ku bibala byabwe. Bantu ba Katonda abalungi, ebibala okujja ku muti kitwala obudde, tukiwaamu obudde okulaba ebibala, kubanga omwoyo wa Kristo w'abeera mu ffe obeera nga oyagala kuweereza wabula oba toyagala bakuweereze, obeera nga gwe asembayo, nga bwe tulaba mu Bakolinso ekisooka 15:9, Pawulo w'agamba nti ye yasembayo mu batume, ye yasembayo. Era nga tulaba ne mu Bayibuli tulaba nti bangi Mukama be yakozesa be baali nga be basembayo,
nga be basembayo. We tulaba Dawudi mu baana bonna aba taata we aba Jesse, Dawudi yali asembayo mu bonna. Ye yali kwegamba bamutwalanga nga yasembayo. Ne nnabbi we yajja n'agamba ayite abaana be bonna, Dawudi teyamuyita kuba yali alabanga ye atalina nnyo omugaso nga yasembayo. We tulaba Mukama yakosa Gideoni, we tulaba mu kitabo ky'Abalamuzi 6:15, Gideoni ye yali asembayo mu famire ye. Kyentegeeza okuba nga yasembayo kubanga ow'omugaso, nga gwe batalabamu mugaso nga yasembayo. Tulaba mu ky'Abalamuzi 6:15 Gideoni yali asembayo. Tulaba nti kabeere Yokaana Omubatiza, olaba ennyambala ye, engeri bye yalyanga, nga si ye muntu eyeegombesa ng'abasumba leero abasinga kye baali yagadde okubeera. Tulabe Mukama waffe Yesu Kristo, tulabe Isaaya kyamwogerako mu Isaaya 53 olwokubiri n'olwokusatu. Isaaya 53 olwokubiri n'olwokusatu. Ebintu bino tubigabana bantu ba Katonda abalungi. Gwali eyo ayagala okuweereza Mukama mu mwoyo ne mu mazima, otegeere kye weetaaga okubeera, kye twetaaga okubeera. Tulina okuba nga ffe tuli baweereza, wabula nga tetutunuulidde ate balala tuweereza. Ffe tubeera baweereza nga Kristo gwe tugoberera. Mu Isaaya 53 okuva ku lwokubiri paka ku lwokusatu, Isaaya amwogerako. Teyalina kimwegombesebwako, Kristo kye bamwegombako. Abantu kyali sse bantu kujja gy'ali, yali omuntu ow'ennaku. Yali Kristo yali omuntu ow'ennaku. Ate tulaba ne mu Lukka 9:48 ng'ayogera n'agamba oyo asembayo mu mmwe y'abasinga, asembayo. Kino muganda wange ali eyo ng'oyagala osinze mu mwoyo ne mu mazima, tulina okukimanya nti tulina okuba mu bonna be tubeeramu nga ffe tusembayo, nga tetwetwala okuba aba waggulu, wabula nga ffe twetwala okuba nga ffe baweereza, wabula si ffe baweereza nga ffe baweereza. Ekyo Mukama ky'ayagala. So nga ate olwaleero engeri gye tulaba ab'obulimba bo ekibabeeramu, omulaba abeera mu bo, kubanga jjukira nti nno ye Sitaani we tulaba mu Ezeekeri 28:17 n'ennyiriri endala nnyingi, Sitaani ye yayina amalala n'okusinziira ku bulungi engeri gye yeerabamu. Ye yeetwaliranga okubeera waggulu. Ne mu Zabbuli 75:6 n'olw'omusanvu tulaba nti Katonda y'asitula. Si ffe twesitula, wabula Katonda ye yajja okusitula. Ye yasobola okugaa nti kansitule ono kamuteeke wansi. Si ffe kwetwalira waggulu. Kino tukyetaaga buli omu ayagala okusinza mu mwoyo ne mu mazima. Kati ba ow'obulimba ebimu ku bye tumulabiramu nti oli omwoyo w'ekizikiza abeera mu ye ayagala kwetwalira waggulu, kubanga Sitaani ekyo kyali ayagala kwetwalira, ayagala kubeera nga ye ali waggulu, ayagala babe nga bamuweereza, ayagala babeere nga kwegamba ebitiibwa, kubanga ye Sitaani yeeyita kabaka, agamba ye kabaka. Y'ensonga lwaki olaba abantu bangi naddala abayimbi b'ensi owulira beeyita bakabaka, beeyita bakwini, ebifaananyi bye beekubisa nga bataddeko engule, nga bataddeko engule ku mutwe, si lwakuba nti bazambala kunyuma, wabula omwoyo abeera munda mu bo, ze nneeyisa ze, ye Sitaani yeeyita kabaka, ayagala kubeera waggulu ku Nnamulondo. Y'ensonga lwaki olaba oli omusumba ne wabeera nga kungulu ayagala kuteekako ekyambalo eky'omwana gw'endiga, naye nga si kyali nga kungulu agezaako okuteekako obukkakkamu n'obwetowaze ffe tukirabe, naye omwoyo amuli munda amulumiriza yeetwalire waggulu. Ogenda okola omusumba nga bamukolera entebe ng'eya kabaka, nga bakola entebe ng'eya kabaka nga throne, nga oli omwoyo amulimu yamugamba weetaaga kutuula mu ntebe bw'etyo, ekwawule ku bantu bonna bonna nti gwe oli waggulu waabwe. Kati kubanga oli omwoyo ye abeeramu ow'ekizikiza, yeeyagala kwetwala nga kabaka, yeeyagala kweyisa nga kabaka. Kati buli kimu kabaka kye balina omukolera ajja kwesanga ng'omusumba ye newagezaako okukweka kyali alaga obukkakkamu obwetowaze, ekiri mu ye kijja kweyisa nga kabaka, bamukolera entebe ye ey'enjawulo,
kubanga ekiri mu ye kyekyagala. Enneeyisa yeeyisenga kabaka w'omu lubiri, kuba kabaka w'omu lubiri abeera n'abakuumi. Ayagala mikwano gya babbeeyi bokka bokka, abaavu tebabeera mu mikwano gye. Ayagala ebitiibwa, ayagala ebyambalo ebiraga nti wanjawulo, kubanga omwoyo oyo ayagala okwetwalira waggulu y'ensibuko y'ebyambalo ebyolaba amagandula ag'enjawulo abeere wanjawulo ku balala, kubanga oli omwoyo w'ekizikiza ye ekyo kyali. Ye ekyo kyali kuva ku ntandikwa ye ekyo kyali. Omwoyo oli ow'ekizikiza kuva ku ntandikwa ye yeetwalira waggulu. Ayagala abeere waggulu wa Katonda. Kuva ku ntandikwa ye Sitaani ekyo kyali, ayagala yeetwalire waggulu wa Katonda. Ye yagamba nga ajja kukola entebe yiye ebeere waggulu ddala, ebeere waggulu wa Katonda. Kati ffe abagoberera Kristo, ffe tulina kubeera nga ate twetowaza. Olwo Mukama alyoke atukoleremu omulimu gwe, kubanga ne Kristo gwe tugoberera ekyo kye yali. So ng'olwaleero omulabe ye kyayagala ateeke mu baweereza, ayagala abateekemu ekwigamba ebintu oba ebyokwagala, ebitiibwa, ebyokwagala oba nga promotion. Bantu ba Katonda abalungi, gwali eyo aweereza Mukama mu mwoyo ne mu mazima, wulira ebintu bino. Katonda ye tatunuulidde bitiibwa byaffe, kubanga yajja agamba nti weebale omuweereza wange omulungi, omwesigwa. Tagenda gamba nti weebale oba omusomesa oba omubuulizi oba ani oba bishop oba kadino. Agamba weebale omuweereza wange omulungi omwesigwa. Kati omulabe yabituteekamu twagala okubeera waggulu, kati ne luba luggi, kubanga ye Sitaani okuva mu ntandikwa, we tusoma mu Isaaya 14 okuva ku 13 paka 15, Sitaani yayogeranga naga nze nja kugenda waggulu, nja kuteeka entebe yange waggulu w'emmunyenye za Katonda. Ekyo Sitaani yekyali. Kati kyateeka mu abo ab'obulimba, kungulu ne balaga obukkakkamu n'enseeko ezitali ziva mu mutima, naye ffe ne tutandika okubalabira ku bibala nga baagala kubeera nga kabaka, nga kwegamba kiri ekiri mu bo kitandika ky'okuba nga baagala kusukkuluma ku balala bonna. Kati nga Sitaani ayagala tubeegombe. N'omuntu abadde evangelist, ekifo ky'okwagala Kristo akole mu ggwe, akole omulimu gwe ye nga ye, tutandika kubeegomba. Abadde evangelist, abadde omubuulizi, n'otandika kwegomba, ove mu bubuulizi ofuuke pastor, nga osubira mu maaso ojja kufuuka senior pastor, bw'oliva kuba senior pastor ofuuke bishop, ogende ofuuke ebitiibwa ky'ebirala. Naye ng'ate ekyo Katonda kyakutaddemu, Kristo mu ggwe asobola okukulamu ekyo n'atandika okweraga eri ensi. Nga tomaze kufuuka kuva buba junior pastor kufuuka senior pastor kufuuka bishop, ebyo bitiibwa bya nsi. Ebyo bitiibwa bya nsi ebyagala ffe tubitwalemu tusukkulume okusinga abalala bonna. Weebuuze Kristo gwe tugoberera yalina kitiibwa ki ku ebyo, era yasooka naki n'akula kuva mu ekyo ng'adda mu ki? Bantu ba Katonda abalungi, bino bitiibwa bya nsi okuga nti kambeere senior pastor, kambeere presiding biki, bino mbibuulira ggwe ayagala okusinza mu mwoyo ne mu mazima, nti w'onaabeera mu mwoyo, Kristo mu ggwe y'agenda okuba nga kye kikulu. Akuze kyenkana ki Kristo mu ffe? Ekyo kye tulina okutunuulira ffe abagala okukula mu mwoyo ne mu mazima, tusinze Katonda mu mwoyo ne mu mazima, kubanga bwe tuba tutunuulidde ebitiibwa, omulabe agenda kuyisa omwamalala gajje. Twetwale nti obeera senior pastor, kitegeeza osinga bapasita abalala bonna abatannabeera ba senior. Tukitwale nti obeera bishop, kitegeeza bapasita bonna bonna obali waggulu era bo balina kuweereza ggwe. Kristo yali asinga bonna, naye yali ng'ate ye muweereza, yali servant, ye nga yaweereza. Kati tetukkiriza mulabe tulimbalimba nanteekateeka ya nsi, bantu ba Katonda abalungi, kubanga okuggyako ng'omuntu
ogwe asembayo gw'ogenda okuba nga gwe asinga. Kristo wagamba mu Luka 9:48. Kati tukkiriza mulabe kuggulawo oluggi mu ffe tutandike kwegomba kusinga balala bonna. Kubanga omulabe ye ayagala ffe twetwale nti ffe tusinga mu balala, tubeere nga twiganga tulina okuvuganya mu ffe, obeere nga bonna obasinga, engeri gye weeyisaamu lifestyle yo, engeri gy'oyambala naki. Okwambala okulungi si kubi, naye Katonda tayagala tubeere na kigendererwa mu ffe kulaba nti buli kiseera tusinga bali. Kubanga sitaani awo ajja kuggulawo oluggi obeere nga buli kiseera oyagala promotion. Kubanga mu kubeera ne competition n'okuvuganya tubeeremu nga tusinga abalala bonna, ojja kwesanga nga otandise okutwalira ebirabo omusumba akutwala, otandika okuba nga omutwalira ebirabo, naye ng'ebirabo tobimutwalira olw'okuba Katonda akitadde mu mutima, wabula nga obimutwalira kubanga oyagala promotion, oyagala okube nga gwe akulira kwaya, oyagala obeera assistant oba pastor, kubanga oyagala bafuule secretary ku church, kubanga olina promotion gy'oyagala, otandika okuwa ebirabo eby'enjawulo ng'obiweereza ku head office oba omusumbawo, naye ng'ekigendererwa mutima oyagalibwe osukkulumibwe obeere ng'otambula kumpi n'omusumba. Kubanga oba otandise okwegomba okutambula wamu n'abo b'olaba nti basembeera omusumba, kati mu kyaki olabanga abali waggulu. Bino mbibuulira ggwe ali eyo ayagala okusinza mwoyo ne mazima, kubanga bino bye bimu omulabe bw'ayita ne tubala nga tetukyakula mu mwoyo, ne tutandika kukula mu mubiri na buweereza bwansi nga tetukula mu Kristo. Bantu ba Katonda abalungi, osobola okubanga gwe omulimu gwo gwakwoza toilet oba kusimula butebe naki, naye nga mu mwoyo ate oli mukulu ddala, nga tekitegeeza nti olw'okuba gwe ekyo kyokola olw'okuba oli asha nti kati kitegeeza babishopu bapasita mu mwoyo be basinga obukulu. Si we kiri. Katonda atunuulira ekipimo kya Kristo ekiba munda mu ggwe. Kati abasinza mu mwoyo ne mazima, ffe tutunuulire Kristo ali mu ffe, tuleme kusuubira nti olw'okuba omuntu oli asha kati ojja kukula ove mu bwa asha oyingire obwa junior pastor, oveewo oyingire assistant, oveewo oyingire pastor, oveewo obeere bishop, oveewo obeere elder. Nedda, ebyo byansi. Si kibi okulonda n'obeera elder, si kibi okulonda n'obeera naye ffe tuleme kubeera na bigendererwa ebyo munda mu ffe, kubanga omulabe ajja kikosa ng'oluggi akuleetera okubaako by'okola okutuuka ku kifo ekyo. Kati ffe tubeere baweereza, tubeere ba servants, nga ffe tuweereza abalala, ng'ekyo kye twagala bwe tuba twagala tube tusukkulumibwe, kubanga tulaba mu Bible, tulaba ekyokulabirako nga Yokaana Omubatiza. Mu Luka 7:28 Yesu ayogera n'agamba, mu abo abaazaalibwa omukazi tewali asinga Yokaana. Ate n'agamba nti newankubadde Yokaana teri amusinga, naye ate Kristo Mukama waffe n'agamba nti oyo asembayo mu bwakabaka bwa Katonda ate asinga Yokaana. Naye ng'asembayo mu bwakabaka bwa Katonda yali ategeeza mwana wa Katonda, kuba ate mu bwakabaka bwa Katonda waliyo asinga kitaffe. Kitaffe y'asinga, naye ate omwana we yeetowaza n'ajja ebitiibwa byonna n'abiteeka wansi, wabula n'ajja ne yeetowaza n'okutuuka ekyokufiira ku musaalaba. Kati ffe bwe twetowaza, bantu ba Katonda balungi, bwe twetowaza, Mukama agenda tuyisaamu omulimu gwe, n'ebintu bya Katonda tugenda bitegeera mangu. Naye tuleme kwegomba ebitiibwa ebyo, bantu ba Katonda balungi, kubanga luno luggi lwe tuba tugguddewo omulabe okuyingira mu ffe. Kubanga bwe tubwegomba tujja kutuuka twegomba abasumba, tulabe nga kwegamba otuuke ekiseera nga n'okumusemberera obusemberezi olaba kintu ky'amaanyi. Otuuke ekiseera ng'olaba omusumba oyo okujja obuzina akukyalira ng'olaba kintu ky'amaanyi nnyo, kubanga olaba ng'ow'enjawulo. Naye ate waliwo Kristo omwetowaza okusinga abalala bonna, ate ye ng'asinga oyo omusumba gw'olaba. Kati tutunuulire Kristo gwe tuba tugoberera, abantu ba Katonda abalungi. Tutunuulire Kristo gwe tuba tugoberera, tweyisenga ye, tutunuulire ye biki byeyagalanga. Kati bw'oba tuba twagala atusukkulumye, twetowaze
tuleme kubeera na malala. Kati ye Kristo ajja tuyimusa mu ngeri ye, kuba Katonda yayimusa abantu, si ffe tupangapanga ne tulaba nkoze ntya okunyimusa oba mu buweereza. Katonda yayimusa. Zaabuli ya 75 olw'omukaaga paka ku lw'omusanvu. Katonda yayimusa. Katonda waba akuwadde nga munda mu ggwe akuwadde ekigambo ky'okubuulira, oli mubuulizi evangelist, nga Katonda akuwadde ng'olina akuwadde ekigambo ky'okubuulira oyo atannalokoka n'akkiriza n'alokoka, ekyo kyennyini Mukama agenda kuyimusiza mu ekyo. So Mukama tagenda kugamba nti olw'okuba obadde mubuulizi kankuyimirize kankuyimusa ofuuke bishop. Ekyo kyennyini mu ky'omubuulizi evangelist, Mukama mwagenda okusitulira mu ekyo kyennyini kikule, Kristo mu ggwe ayongere okukula ng'oli mu ekyo kyennyini. So sigamba nti Mukama agenda kuyimusa abadde evangelist afuuke nabbi. Ekyo kyennyini ky'oli, Mukama agenda kuyimusiza mu ekyo mu madaala ag'enjawulo, mu nsomesa ey'enjawulo, mu ekyo kyennyini. Tufube okulaba nti tubeera baweereza, naye nga ffe tetuluubirira kubanga ate tutuula waggulu abalala batuweereze. Kubanga omulabe Sitaani ye neeyisaaye okweyisa nga yeefuula nti ye kabaka, kuba kuva ku ntandikwa, kubanga ye yalangira n'agamba ajja kubeera waggulu, entebe ebeere waggulu w'emmunyenye za Katonda. Kati ekyo kyateeka mu abo ab'obulimba. Era njagala mbabuulire bantu ba Katonda abalungi, bw'oba oli eyo ng'oli mubuulizi wa njiri, weebuuze ekirowoozo ky'okwagala bakukolera entebe ey'amaanyi ebeere nga kabaka ng'eyawukana mu ndala zonna nga yenna mpanvu nnene engulumivu. Munnange ekyo ekirowoozo tekiva eri Katonda, kiva eri omwoyo oli ow'amalala ayagala okukugulumiza osinga abalala bonna obeere waggulu. So nga Kristo ye gwe tugoberera yeetowaza mu bonna nga yasembayo. Era n'atugamba n'otugamba mu Luka 9:48 n'agamba oyo mu y'oluzungu yagamba the least among you is the greatest. So nga ate ye Sitaani ekyo kyakyusa. Kati ye Sitaani aba ayagala mu bantu bonna akuleetera okukola ebyo ebipuruvinga nti gwe si gwe list, gwe ate ali waggulu, n'otandika okukola ebipuruvinga. Bw'obeera musumba ng'okwegamba munda mu ggwe okiwulira nti gwe waalibadde n'emmotoka esinga abalala bonna. Akabonero akalaga nti ye Sitaani aba ayagala akulage nti teweeteeka ku kiri Yesu kye yagamba okubeera the least to be the greatest. Gwe weeteeke waggulu obeere greatest already. Kati ye n'akikuteekamu n'omanya nti musumba oba omubuulizi yabeera ne lifestyle ekyasinze, omubuulizi yabeera ne kino ekyasinze. Ekyo tolowooza nti weegomba ebintu ebyo ebirungi obe ng'osinga abalala bonna. Ekyo omulabe Sitaani yaba akikutaddemu, ate waakikuteekamu ekyo olwo akuziba amaaso n'ebintu bya Katonda oleme bitegeera, obeere nga kwegamba ng'obiwakanya kuba aba akuzibye amaaso. Nga bwe tulaba mu bbaluwa ya Yokaana ey'okusatu ebbaluwa ya Yokaana ey'okusatu essuula esooka olunyiriro 9, third letter of John chapter 1 verse 9. Ayina gwe yali ayogerako oyo eyayagalanga okubeera asooka mu buli kimu. Iffe tulina kubeera beetowaze. Mu bwetowaze obwo mwe tugenda okutegeerera ebya Katonda. Bwe tuba twagala tubeere abasooka, ebya Katonda ne binaatubuulirwa tebigenda kujja, kuba byo binoonya wansi awasemba we bituula. Nga bw'olaba amazzi nti bw'ogayiwa ku lusozi go ganoonya wansi ewasemba we gatuula. Kati oyo ayagala okusinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima, ekyo Kristo kyali, ye yeetowaza n'aba nga yasembayo. Mu kwetowaza buno n'okkakkana, Mukama alina by'atandika okukulaga kubanga weetowazizza. Mukama alina by'atandika okukulaga, alina by'atandika okubeera nga bitegeerekeka munda, era ggwe otandika okulaba nti luli mbadde muto naye kati ŋŋenda nkula. Nga Pawulo we tulaba mu Bakolinso ekisooka 13:11, Pawulo w'agamba nti bwe nnali omuto era nga njogera ng'omuto, bino ayogera bya mu mwoyo. Naye we tuneegomba okubeera abasukkuluma okusinga abalala bonna,
omulaba agenda tuteekamu ekirowoozo nti tetuli bato era tweteetaaga kukula. So nga bwe twetowaza oli ne waaba nga yayoza toilet tujja kutuula tumuwulirize kuba tujja kuba tutegedde nti eby'omu mwoyo si bwe bino ebitiibwa by'oku nsi. Kuba ebitiibwa by'oku nsi byo bijja kwagala okole buli kimu ekikakasa nti gwe toli wa wansi, si gwe asembayo, era balina kukuweereza si gwe aweereza. Sitaani ajja kukuteekamu kugamba olage buli malala gonna agasembayo naye nga gw'omanyi okusinziira ku kitiibwa ky'olina ekyo ky'olina okubeera. Kugamba n'ebitiibwa onoonye ekitiibwa ekisembayo ky'oba weetira ddala. Naye bantu ba Katonda abalungi, gwe ayagala okusinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima, Mukama ayagala ffe tubeere beetowaze ate tubeere baweereza, nga ffe tuweereza, nga tetutulinda abalala batuweereze, nga ffe tuweereza, tubeere ng'abaana abato. Ekyo Mukama ky'atwagaza. Naye ye Sitaani olw'okubanga ye kuva mu ntandikwa ayagala kwetwalira waggulu nti ye kabaka, kati ye yayagala tubeeremu enneeyisa ey'okwagala okweyisa nga bakabaka. Nga kabaka bwe yeeyisa, ebyambalo by'ayambala, kwegamba emikwano gy'aba nagyo, obukuumi, kwegamba ekyo Sitaani yabiyagala obbireeta atuggyemu kiri eky'okubeera abaweereza, kuba omuweereza abeera mwetowaze. Teri muweereza atambula n'abakuumi ng'oli saavanti, ng'otambula n'abakuumi bakuume ng'oli saavanti. Ebibeera bya kabaka. Naye kati ffe tumanyi Kristo ye, ate ye Kristo wa mwoyo, ye kabaka w'abakabaka, era ye atambula ne bamalayika abangi. Kati ffe tulina kwegomba oyo Kristo yajja otusobozesa okufa eri omubiri, wabula atuwa ebitiibwa eby'obwakabaka mu mwoyo, bamalayika batambule naffe. Kati ye Sitaani ayagala ebyo tubifune mu mubiri, so nga ekituufu kiri mu mwoyo. Wano mu mubiri Yesu teyalina bitiibwa ebyo nga byabakabaka n'abakuumi nakyo. Isaaya 53:2 paka ku 3 wakulaga tewaali kimwegombesebwako bantu kujja eri ye, era tulaga nti yali omusajja ow'ennaku, ow'okubonaabona. Bino byama abaagala okumusinza mu mwoyo ne mu mazima, ekyo tulina okukikkiriza ne tukitambuliramu, ye Mukama n'atandika okweraga mu ngeri ye. Mukama abakuume, mwebale kumpuliriza abantu ba Katonda abalungi. Nzikiriza nti oyo ayagala okusinza Katonda mwoyo ne mazima ayina by'afunye mu bigambo bino. Ate kubanga okula okwaffe kubeera munda mu mwoyo, so nga okula kw'ensiko kwa mubiri. Okula kw'ensi kwa mubiri, kubanga ensi yo emanyi nti omuntu akula yabeera nga bw'aba abadde alina abantu 20, then waafuna abantu 5 nga kitegeeza asinzeko okuba si bwe kibeera. Ekkubo ttono n'abaliraba batono. Mukama waffe Yesu Kristo yatambulanga na 12. Kale ate ku mulembe ogeragera n'oku mulembe kati nga guno ojja kulaba nti ife ensi eyagala etuloose nti oli alina kyaki eringa ekisaawe nti ye mukulu ennyo mu mwoyo. Si bwe kiri. Omukulu ennyo mu mwoyo ye Kristo gwe tulina okutunuulira, gwe tulina okunoonya. Wabula ensi ye eyagala tuleetamu malala, twegombe kubeera celebrity, nga tulina abatugoberera abayitirivu ennyo, kwegamba ng'ekigendeerwa batusinze businza. Kubanga celebrity kitegeeza omuntu ow'ekitangaala, abalala kwegamba ekitangaala abalala ekimulisiza abalala. Kwegamba oba weetadde mu kifaananyi kya Kristo, kuba celebrity ekyo kye kiri. Naye Mukama we twetowaza yagenda we twetowaza Mukama ye yatandika okweraga, ye yatandika okweraga, so si ffe. Mukama bakuume, mwebale kumpuliriza.